Ntwala omukisa guno okwebaza mwenna bannankyukakyuka abalwanye okulaba nga Mpuuga tumutuusa ku poyinti kwatuuse. Vidiyo eno era tugikoledde Mpuuga kubanga twagala okulaba nga ensi eyongera okutegeera. Twabagamba wano nti Mpuuga awoza simanyi Mengo, simanyi ddiini, simanyi ow'ekitiibwa, atandise okutegeerekeka. Yabadde e Masaka, e Masaka ewaabwe, n'atandika okunnyonnyola abantu nga nze sirina buzibu ne muganda wange Kyagulanyi, ate muganda wange Kyagulanyi nze namubalaga. Baasaanuuse, bamugambye my friend totubuulira ebyo, gwe wamutulaga, baagaaniddewo. Kaakati Mpuuga waatuuse oyinza okugamba nti kati ayita Tembo. Bagamba tolabanga omuntu, bw'olabanga omuntu yenna oba alina ekirevu oba alina ekiwalaata oba atunula nga Mpuuga oba yeefuula omuntu ow'ensonga, n'omujajinga nti ategeera nga tanayogera. Towa muntu kitiibwa ku lwa kirevu, towa muntu kitiibwa ku lw'ekiwalaata, towa muntu kitiibwa kubanga alina omutwe omunene, towa muntu kitiibwa nga tanayogera. Mpuuga watuuse atandise okwogera ebimufaanana. Abantu balimba bakimanyi bulungi nti Bobi Wine bwe bajjayo kantinti nga omubaka gundi ono Kibirige Sebunnya nga kantinti amuwabidde ne bamusazaamu olw'obubbi bw'obululu ne balagira waddewo okulonda, Bobi Wine n'afuna ekirowoozo ky'okwesimbawo mu Kyaddondo East. Tugenda kuba ebyafaayo mulabe omusajja eyeewanyewanye mu bantu mbu ye yaleeta Bobi Wine mu byobufuzi era n'amulaga abantu ab'e Masaka gwe baaganye badde bagenda mumusamba nga yambadde nga bakambwe bazibu. Munsonyiwe. Bwe tutuuka e Kyaddondo, Bobi Wine n'asituka n'agenda ku Democratic Party n'asaba Mao mumpe tiketi ya DP nesimbeyo ku lwammwe, ne bagimumma kubanga si beerufu. N'asituka n'agenda ku kitebe kya FDC e Najjanankumbi n'abagamba mumpe tiketi ya FDC ng'eno esimbewo, ne bagimumma. Abe FDC tubateekerayo akabega kubanga kantinti ye yali awaabye ng'ate wa FDC, ng'ate ne tiketi ye yali akyagiina. Abo tubateekeramu ka benefit of a doubt, naye tekijjaawo nti bonna baamumma. Tutambula ffembi. Kakati bwe bamaliriza okumumma, najja nagenda ne yesimbawo independent, n'alya akalulu. Buli polling station yagiwangula, kye bayita landslide victory. Buli polling station yagiwangula nga ne President Museveni amaze agumbyeyo ennaku mmeka? Ennaku 4. Akalulu Bobi Wine n'akawangula buli walonderwa ne bamulangirira n'agenda mu paalamenti. Ekisanja bwe kiggwako okuddamu okulonda, n'agamba ngenda kuba pulezidenti, n'atandika ekintu kye nga bakiyita People Power. Era ffe ne tukisookamu, abakisookamu nga bawoza oyo munywi wa njaga, kamwokya waliyo enjaga. Era nze kaadi yange ya NUP yasooka eri namba 2000, eri 2000 oba 318 yakumwanjo, era nziyina ezo, era wandde ngenda kuzibalaga. Neeno empya gye bazzeemu ne bankanyuga mu bantu oba kanaana mu bameka, naye era zombi nziyina, kuba ffe twasooka mu kibiina nga baga ekibiina kyanjaga, ne tugamba kale oba kyanjaga ffe tugenze. Bw'ava eyo Bobi Wine nayeerandiza n'agula ekibiina ku Kibalama, naye nga Mpuuga tolina w'omulaba era w'omumanyi. N'agula ekibiina ku Kibalama, n'akikyusa erinnya n'akiyita NUP, n'awandiisa ekibiina. Bw'amala okuwandiisa ekibiina, n'ajja tajja kwesimbawo, tajja kwesimbawo. Mwalimu akanyoolagano, era nga babagamba nti Robadoba stylist, nti ye mubanda wa Kabaka, n'ayita ku gavumenti kulitalaba, n'awandiisa ekibiina mu Electoral Commission. Bagenda okugugumuka bwe bati nga byonna yabimala, bakigazetinga buli kimu. Okugenda okumaliriza bakomisona ndowooza baali munaana be bagoba mu Electoral Commission, nzijukiramu Tayebwa, nzijukiramu n'abalala, ne babagoba olw'okuwandiisa Bobi Wine nga tebategedde. Mpuuga mwamulabako. Kakati tumaliriza, Bobi Wine ajja agenda yesimbawo, afuuka ow'amaanyi. Agenda okumaliriza okwesimbawo. Mpuuga atugamba nti ye yalaga Bobi Wine e Masaka gwe baadde bakuba nga babinyonyola, bamuŋŋone ne bamugamba don't talk nonsense, toddamu kutumanyiira. Mpuuga wattu, musajja wattu, okugenda okumaliriza nga Bobi Wine yamuleese n'amuwa ebifo ebi Vice President Buganda n'amuwa ne leader of opposition. Oyo ye Kyagulanyi nga yeerandiza yekka, kaana kambaata, from the ghetto to the top, from the ghetto. Yakugamba nti mu kayimba kali nti bikwase Kyagulanyi malina bakayita, yagamba nti omuntu bw'okulira mu ghetto n'obeera mu ghetto, n'okolera mu ghetto n'obeera mu ghetto, bw'osigala mu ghetto ebeera compliance sibe, bw'ova mu ghetto n'otuula n'abakungu eyo ebeera defiance. Bwatyo balina bwe yabiyimba akayimba ako mukajjukira, era nga byonna yabyekoledde nga Mpuuga taliimu. Okitegeera? Kakati Mpuuga wano ngenda okugamba nti yagudde eddalu oba asigaza kuyita Tembo. Ebyo byonna byenkugamba abantu babimanyi, era gwagamba nti eyalaga e Masaka ye yamuwa omulimu ku ye ani mukama wa munne, ani yawa munne omulimu, ani yamalaga abantu nti ono LP gwe nnonze, ani yalaga munne nti ono vice president Buganda NUP gwe nnonze, ani yalaga munne nti ono ye commissioner wa NUP gwe nnonze. Ku Mpuuga ne Bobi Wine. Ah, abasajja bano Bobi Wine olyokanga nojja tugenda kwongera okubambula. Nyongera okugamba saawa nekifo kya komisona kye baamuwa yakireberamu, amaze okulemera mu kifo ky'obwa komisona. Kakati saawa eno wenjogerera agamba abantu talina buzibu ku Bobi Wine, era yamubalaga n'okumubalaga e Masaka bakiganye. Bana mwebale nnyo bana Masaka, ate era temukomawo n'okumulonda, temumulonda. Era Mpuuga tozana okwesimbawo wawe mbagamba nti ayita Tembo oba kati oyinza okumuyita omulalu. Mpuuga, njagala tutemeteme ebintu bino nga mubimanyi. Emabegako yagambanga nti bo tebajja kukulemberwa badongo abatamanyi byabufuzi, ab'ekiboggwe, abanywi b'enjaga. Oyo ye Mpuuga. Kati saawa eno yabadde eri e Masaka ng'alaba akalulu kengedde, anoonya reconciliation, atandise okukyusa ebigambo abirya mbu muganda wange Kyagulanyi simwinaako obuzibu. That sweet talking. Mbeebaza mwenna abakubye Empuuga atuuse waya atumutuusizawo abantu we beetaaga. Twabagambanga nti owekitiibwa takyali wa kitiibwa, ne mugamba tumuwalampi. Ne tubagamba owekitiibwa takyali mu ddiini, ne mugamba tumuwalampi. Ne tubagamba owekitiibwa takyasaana kuyitibwa bwa kitiibwa, ne mugamba tumuwalampi. Mukyalina kye mutugamba? Waliwo kye mutalaba? Obuuza amaanyi gonna ge yali alwana Bobi Wine. Twamugamba kakonge ka kukubo. Bobi Wine buli amuwalampye amukombyeko obusagwa bwe. Bobi Wine wa busagwa siga aluma oba salambwa lirumira njuyi ezi, bw'oyita eno akuluma, bw'oyita eno akuluma. Ogenda kumuwulira. Ab'e Masaka mwebale. Mpuuga, toddamu kulimbalimba bantu nti gwe waleeta Bobi Wine. Bobi Wine kaana kambaata eyeerandiza yekka from the ghetto to the top. Era mwenna akabondo kammwe bambwa tekamwa, simanyi Maiko Mabike, simanyi Abedi, banange Abedi Bwanika yaddawa? Sikyamuwulira. Bano akabondo kamwe konna DP block mujja kukomba ku bukambwe. Noono omuli w'embizzi ono omusomesa yava ku CBS, yani ono Kasibante Moses, amatama gonna gabulukuse. Bannange, Mpuuga, toddamu kwesiba ku Bobi Wine, si gwe wamuleeta. Ebbanga linoobadde omulwana omulira munda ng'omusege. Toddamu. Salute.